Mwasuze mutya nno bannaffe abatuwuliriza. Ebifulumidde mu mpapula z'amawulire mu bujjuvu eby'essaawa ebbiri ez'okumakya bye bino. Omusomi nze Omukooki Ronald Ssenvuma atuddewo kubanga mbikusomera eby'olunaku olw'olwaleero olwokuna ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2020. Ntandikidde mu lupapula lwa New Vision olundi mu ttaano lukulembeza wano eggulire nti abajaasi ba LDU abagambibwa okuba nti baacunya ssentebe wa LC eyokutaano eri mu kitundu eky'Emityana okuli Simon Angria, Isaac Okero ne Solomon Odeke bavunaaniddwa mu kkooti y'amagye. Kaakati ebizzeeko byonna biri mu lupapula luno olwa New Vision. Ate wano bakuteereddewo nti ebibuga ebipya ebyakagunjibwawo bimaze okusengeka ensasula n'enkuŋŋaanya ey'omusolo gwabyo ogulina okuba nga gusoloozebwa, naddala kati batunuulidde nnyo ebizimbe kw'ossa ne bizinensi ezinaaba zikolebwa mu bibuga ebyo. Ate bakwongeddewo wano eggulire nti ensonga zonna zizino lwaki Ssebaggala ayagala kubanga alwanyisa Erias Lukwago amugye ku kifo ky'obwa meeya kyaliko. Kaakati mbu yeegattidde wamu ne famire ye yonna. Ne bakwongerawo wano omubaka azuuliddwa ng'alina ekirwadde kya COVID-19 asattizza ababaka mu ssetteeserezo w'eggwanga. Kaakati bonna batuuse okukeberwa. Ensonga mu lupapula luno olwa New Vision olufulumye olunaku lwaleero. Ate wano bakuleeteddewo bannamateeka bawabudde akakiiko aka Central Executive Committee mu bufunze seka ak'ekibiina kya NRM nti kalina okuba nga kakola ensonga ez'okuba nga kategeka akamyufu oba primaries z'ekibiina kino n'obwegendereza, era singa kiba tekikoleddwa ate ekyo kijja kuba kizibu nnyo. Wano bakwongeddewo abanyazi ababadde babagalidde emigemerawala banyaze amaka ag'enjawulo okukakana nga bakuulise n'obukadde 800 mu kibuga Kampala byonna mwe byabadde. Ensonga ziri mu lupapula luno olwa New Vision. Ayagala okumanya ebisingawo mujja okuba nga ozisanga nga wawefunidde kopi yo efulumya olunaku lwaleero. Kaakati Vision akwongeddemu amawulire amalala mangi nnyo omuli n'erya Maama Rebecca Twala Kadaga alagidde ababaka mu ssetteeserezo w'eggwanga kw'ossa n'abakozi mu mirimu egy'enjawulo nti bonna balina okuba nga bakeberwa ekirwadde kya COVID-19. Ne bakwongera wano n'ebiri emabega w'omubaka oba enteekateeka z'omubaka Winnie Kiiza ez'okuba nga asuulawo ekifo n'agamba nga bw'atagenda kuddamu kuvuganya mu lwokaano olwa 2021. Kaakati bakuleeteddewo abakyala basatu okuli Ruth Kabugo, Florence Kabugo ne Doreen Lusenge abagambibwa okuba nti bandibanga be baagala okujja okuba nga bakwata ekifo ekyo bakitwale mu maaso. Biri mu lupapula luno olwa New Vision. Ebisinga ku byange weegulire kopi yo efulumya olunaku lwaleero obe nga obisoma.